Ok. Oyo mama naye wadde musanyufu nnyo. Mama. Oh, yo. Musoke mulindeko. Traga basi vulako. Yongeza ku speed bali ba meka tia. Ah, tonera speed nyo. Enseko zibulira mu speed. Awo. Naye gwe ataseka wakituwa mumba omugamba soko deke mabega oyo mama tannaseka obwedda oyo musese zabadde serious mbamanyi awo Nego, vamos aí. Aí o mamo, mamãe, o ma uno jaji aveo bambi. Hey, Amina. Kamba muno ja kufika no. Hey, awo. Sanyu senya
kale bambi. Yeah? Gwe jangu gwe ofune emmere unununu. Soko woli. Oyo muwe emmere. Hali eri asekere eri mabega ate nga ayina osekere eno. Era nakuvaako nga tasese.